Oluvannyuma lw'okukizuula nti abasuubuzi b'emidaala n'obutale mu kitundu ky'e Kitemu mu ggombolola y'e Sangi mu Wakiso disitulikiti baagobeddwa ku nguudo, tusazeewo okweyongera okunoonyereza ku nsonga lwaki baagobeddwako. Ensonga etugobesa ku luguudo kubeera mu roodi rizaavu ya kku, ensonga etugobesa okubeera y'ensonga etugobesa okubeera nga batujjako, naye singa banaaba batujjegera tujja kuddawo, balina kudda mu butale be bazimba bonna, singa ekifo kiba kitumala. Nze nga nze ebbanga lyenkoledde mu butale zindimukoowa okubeera mu butale, nja kufuna awantu wange omuzigo gwange nzirewo, naye nga Resty kiwagira mulala ye omulala alina okuddayo gye bw'aba nga talina waabeera, kubanga era naffe tukoye okubeera nga tukolera ku myala. Amannya nze Namiiro Sempala nga ndi mutuuze w'Ekitemu, ndi mukyala musuubuzi. Nange simanyi kituufu naye ng'ekituufu kwe kijja kulabikisa awali. Manya gange nti nkolera Kitemu simanyi munange simanyi ku kifaananyi ndaba birabe bibalemesezza okukola obutale okugenda mu maaso. Obutale okugenda mu maaso ekiremesa akatale okugenda mu maaso ebintu ebisinga obungi enfuna y'abantu naye tulwokubanga tasasula emidaala egyo nagyo bagisasula. bagisasula, basasula empooza oba omudaala asasula nannyini kifo amusasula. Oli ayinza okubeera nga apangisawo opangisa n'azimbawo akantu, ono nannyini kifo aba amusala. Kati kati ennaku zino babadde bayisa ebizira nti bagobebwako, kati bo basuubira nti bwe banaabagobako ku nguudo abakolera ku nguudo bagenda bateekawa. Abakolera ku nguudo waliwo enguudo ate ez'enjawulo. Enguudo ezimu ziri Kampala, enguudo endala zeeno waffe mu kyalo. Be bagamba babagoba mu roodi rizaavu. Roodi rizaavu badde emabega baluko. Omanyi roodi rizaavu yali nga kifo kisigaddewo nga si kyono nannyini kwegamba nannyini kibanja tatuukira ddala ku koolaasi, wabeerawo fuuti yawo ziringa oba kumpi 10 ddamba ziri mu roodi rizaavu. Kakati ono atunda bucakala n'akozesa advantage okubeera nti akolerawo. Amannya nze Charles Chairman LC1 Mukono Zone Sangi Ward Kyengera Town Council. N'olw'ensonga eyo, ezo ze zimu ku nsonga abatuuze wamu n'abakulembeze b'omu kitundu ze basobodde otuwa kwongera okumanya ku lwaki babadde nga bagobebwa ku bitundu ku nguudo. Nsigadde nze Nampijja Resty.